boda. Okuyimiriza emotoka kati nga bweri awo bweri. Ogire bwoti. Bebasinga n'okutubba naawe. Bebasinga n'okutubba. Omanye gye batubba. Omanye gye batubba. Omanye emiri gye batubba. Omanye emiri gye batubba. Ali, kabagebe tekawale motoka. Wa, keberera awo motoka. Kebere. Kebera motoka yiyo. Sayagala kebera. Motoka yiyo kebera. Kati keberera awo oboji keberera. Akatambi ako ngenda kakuterako kalaba kali ku screen. Bannayuganda batandise okubeera gumiti naddala ku road patrols bozi bagamba ezisusse. Nze ntera nnyo okozesa oluguudo lwa Bombo Road awo ntera kusubwangalira mu bitundu by'e Matuga awo. Naye Matuga mukimanyi bulungi nnyo nga tunatuuka e Matuga nga wakava e Kawanda. Waliwo checkpoint gye baateekawo naye nga batera okubeerawo ab'amagye nga be bakebera emmotoka. Naye obeera ojja naddala abajja eno mu kibuga be basinga okubeera nga bakebera. Kati ne ku Gayaza Road bataddewo checkpoint neera bamagye be bakebera emmotoka eyingira kwegamba abantu bavudde mu mbeera ne bagamba tutandise okwekengera ate obuzibu zinene gundi singa okubeera operation obudde obw'ekiro. Kati abantu bagamba wayi tebabanga baagala tubba so kulaba abavubuka beekyangidde ku musirikale yabadde ayagala obbakebera ne bagamba fe yafo gikeberera waneeno nga bali gumite. Yes mutukebera naye mutukebera kira ate nammwe mumanyi okwo abamu bamanyi otuteega ne batubba nga bambadde ebyambalo byammwe nga balina n'amamundu nga mmwe mudi eyanga ogikeberera waneeno weeri sokulaba akatambi kano. Naye nga sinabera nga nkakuterako nkujjukiza Nalongo Nabwira aze okubeera ng'akuwonya ennaku y'abasawo abafera abakulombereddwa nga batabaako kituukako. Omukisa gwe baagusiba ofumba obugotaana oyagala tunda ttaka oyagala genda bweru sente z'okuba zikuyita mayaganya jangalo. Nalongo Nabwire mukoleko enamba mujulaba wansi mu nsonda ebisigadde obimulekere. Oyagala tuddewa. Linja yo wakulu. Ate kuyimirira mu kkubo naawe. Kuyimirira mu kkubo naawe. Olowooza akatandika otambula kuno ku kkubo. Obadde wakuta mu maaso oyitire bwoti. Ate kola ki? Kebera motoka. Kebera tugende. Leveni latambulira ku piki. Leveni latambulira ku piki.